Bade muulira banaffe bangi ab'obuyinza abawani Uganda abadde benyigira mu kulinnyirira eddembe ly'obuntu mubawulidde nga bamibwa visa ezigenda mu America n'ebyobugagga byabwe ebiri eyo nga bibweebwa. So awo we mbabuuliza nti kasukaali keeko oba twongeremu. Hello, what's up? This is Roger Malovos here at Uganda News Updates. Just stay tuned and don't forget to subscribe, a comment and a like. Please don't forget. Thank you. Bye. Bagamba nti akyogerako si yakireeta, kale n'olwekyo nange nkyogeddeko bwogezi. Wabaddewo okwemulugunya okw'amaanyi mu bammembazi ba National Resistance Movement oba giyite NRM Party eya Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ne ba ministers ab'enjawulo nga beemulugunya ku ky'okubeera nga America tekyabawa zi visa era ng'abasinga babadde nga baapulayinga okugenda mu America nga bagaani era nga visa zigaanibwa nga teziyitamu. So n'abalala ebyobugagga byabwe bye baateeka mu America ne babikomya. Tujjukira bulungi nnyo General Kale Kaihura naye ebyobugagga bye baabikomya ate ne bamugaana okuddamu okulinnya mu America n'abaana be ne babagoba mu America nti tebaddayo era tebaddangayo. N'abalala bangi Chief Justice naye baamuma visa ya America. Catherine Kusasira gye buvuddeko wano yayingira NRM ya President Yoweri Kaguta Museveni naye baamumma visa n'abalala bangi be bammye zi visa naye okwemulugunya kuno kubadde tekunnaba kuddibwamu. Olunaku olwaleero omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine azzeemu okwemulugunya kuno. Kino kibadde kibuuzo ky'amaanyi nnyo era ng'aba NRM babadde bakyebuuza ani aviirako ekizibu kino. Bobi Wine ye olunaku olwaleero avuddeyo n'atangaaza ku nsonga eno. Bobi Wine agambye bw'ati. Londola eddembe ly'obuntu n'abantu tuli mu nteekateeka ezigenda mu East African Court of Justice. Njagala n'obajjukiza nti kaweefube waffe nga People Power wano nga tuyita ne mu ttiimu yaffe eri mu diaspora tubadde tugenda nga tukonkona ku buli luggi olwo tusobola okufunako obuweerero. Twasaba baganda baffe abali mu America okutakula oba okutaganjula etteeka lyabwe lyebayita Global Magnitsky Act, eryo etteeka lyebayitamu okumyumyula nati kuwaaba abantu n'ebyobugagga byabo abantu ababa benyigidde mu kutulugunya abantu oba okulinnyirira eddembe ly'obuntu. Tuli basanyufu bategeeza nti tulina we tutuuse kubanga nga bwe mbadde muwulira bannaffe bangi ab'obuyinza abawani Uganda abadde benyigira mu kulinnyirira eddembe ly'obuntu mubawulidde nga bamibwa visa ezigenda mu America n'ebyobugagga byabwe ebiri eyo nga bibweebwa. So awo we mbabuuliza nti kasukaali keeko oba twongeremu. Tuli basanyufu nti baganda baffe aba FDC nabeera bongeddemu kasukaali okumutwala muteeka mu kooti y'ensi yonna. Tubawagira era naffe omulimu gwaffe gujja kuba gwa kutabulamu. Buli ayongeramu kasukaali nga tutabulamu kuba buli kintu kikola buli panci nga tulwanagana nakyemalira ejja kuba ya mugaso. Kale nno gwe abadde nga yeebuuza ani ali emabega wa kino ekizibu eky'okubanga abantu ba Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni babadde nga bammibwa zi visa n'abalala nga ebintu byabwe bistoopingibwa, ebyobugagga byabwe bizinensi ze baateeka mu America nga zistoopingibwa. Bobi Wine akuzzeemu era ndowooza owulidde bulungi. Okyali ku Uganda News Updates. Ky'oba olina okunkolera nyiga akagambo subscribe, osubscribinge, okomentinge, ate olikinge. Mwebale nnyo, mwebale eddala. Nsigadde nze Roger Malovos.